Endobeso ekutuzibwako. Plascon, color your world. Sebo. Hello? Hello, nkuwulira. Sebo nze mukunja wa Beat FM tuyite mbwangu obudde bundese. Mukulu mukunja. Bulungi Sebo lyota Sebo. Nje Sebo kakati. Nabadde nkusaba onnyambe waliwo omukazi benina. Naye omukazi oyo akaseera kayita kati kubadde tetukyafenna naye yankubira essimu emabegako yalina olubuto. Anaŋŋamba nti olubuto lwavaamu. Naye okubola yaŋŋamba nti olubuto lwavaamu siddangamu nakati kumulaba simanyi wa gy'ali naye yankubira essimu aŋŋamba olubuto lwavaamu naye kati kyenabadde njagala onnyambe Ssebo. Nabadde njagala kumanya olubuto ddala lwavaamu oba terwavaamu ye nga ye ali ludda wakuba ne gy'ali simanyiiyo. Yali akola mulimu ki? Twali tukola ffenna ku woteeri. Kati ye n'avaawo n'agenda okuva lwagamba nti yafuna olubuto n'avaawo n'agenda okuva olwo taddanga kati simanyi wa gy'ali ate kati yankubira essimu aŋŋamba olubuto lwavaamu. Kati gwe n'ayogerako naye? Sagala kwogerako naye kyenyagala okumanya lubuto lwavaamu oba terwavaamu ye nga ye ali ludda kuba ne gy'ali bwe mubuuza gy'ali tayogerayo. Ataŋŋamba olubuto lwavaamu kati simanyi ki kituufu. Kale. Wano we twali tukola era taddangawo okuva n'olwo lwe yagenda. Kale beerako ku ssimu tovaako. Hello? Ndi beerako ku ssimu tovaako. Chichi webase. Banaye. Atenze nkola kiro. Atenze nkola kiro manne bakakumacha. Banaye. Bwe nkula njagala kubeera nga gwe. Amina. Saa zino oli mu tulo. Ogenze kasameka. Tupesa okumi. Sawa kumi zinavuddemu. Hello? Wange? Ombuzeeko? Ani ono? Ayi twakolanga ffenna lwakuba nze nakolawo oko katono ne ŋŋenda. Ewasiro ku woteeri. Gwe wazaala? Ndeka sinazaala. Ndiyo nemekwefe. Tubeera wekibituuka ndizaala. Kati n'okwebaka okyebase wabadde neebuuziza obudde buno ani eyeebaka? Nina okwebaka kubanga era olubuto lukuze. Ate nawulirako olugambo nti lwavaamu. Nze olubuto lwange nkyalina nava buviawo mu kitundu n'entambulamu. Kyokka nze dokita ndi dokita wano ojja kunsonyiwa. Dokita Sam Kibalemererwa. Kakati nannyini lubuto yaŋŋambye nti ojje tukolere insurance kw'ogenda okuzaalira. Nannyini lubuto ki? Nannyini lubuto ki? Kakati nze nina omukubuulira. Mumanyi mwagala ebigambo onoonya natambula obitambuza. Ani nannyini lubuto aŋŋambye. Abati.
Tulaba sebo musawo. Nze naberera n'omwami wange oyo. Twafunamu obutakkaanya. Twafunamu obutakkaanya mu kiseera ekyo. Naye alina ddereeva we. Nga bonna mbakyanga babiri mu obuwunde kati nze simanyi. Bonaddawo n'ogamba mbu ate ba Abati mbu ate biki kati awo simanyi. Kiki otamanyi? Simanyi musajja mutuufu kubanga nze we nabeereranga n'oli nga ngenda ne wa ddereeva we. Kati lwaki wabakyanga ababiri? Hello? Kati lwaki wabakyanga babiri? Twafunamu obutakkaanya awo ne tuliiga nnyo. Kati nze mukwesasiza n'engamba kanjagale ne ddereeva we. Kakati nti jangu ffe tujja kukebera tusobole okumanya ani nannyini lw'olutalo. Mukwano. Nze si ekyo kyendiko bali bagambe omukazi wamukubidde mugambe. Wamukubidde ne mukola appointment. Wanagamba kyoluuti olutuusa ajja kugamba. Musawo totabula bintu. Ekyo kiwedde. Anasinga olabirira naleka ebintu by'omwana mbungi. Oba kisoboka nanyanjula yoyo taata w'omwana. Ekyo tekikola. Ekyo tekijja kukola mukwano. Kijja kukola anti kati gwe kakkana. Omusajja anasinga okumpa ssente. Analabirira anasinga okumpa ebintu ebingi. Obaana olwo nanyanjula oyo gwe ngenda naye. Saagala kumanya. Abakazi awe mutuuse. Agambye anasi okumuwa sente nyingi n'okumwanjula n'okutwala ebintu ebingi mu ddwaliro yajja okuba nannyini mwana DNA yagikolerawo mu nsawo. Ebintu bino byalaawo bizibu nnyo Mukunja. Omuntu asobola okuba bamumenya emenya omutima abantu be yali ayagadde omuntu gwe yali ayagadde n'amumenya omutima. Kati bambi musajja wattu n'oyingirawo ng'ate gwe oli kwalaali. Nenga laavu gw'ogibwa oba mukazi wattu oli baamumenya dde omutima. Nakati wasobola okukomaawo. Kati bakumenya omutima. Kugamba nti nze bwe nzija gy'oli njagala mutima. Oyagala ki? Neba n'abamenyera emitima. Waayo gwagiza ni agambye nti nze njagala. Babakumenya omutima ogwa ddalu. Endobeso mugiwulidde omukazi kakyanga abasajja babiri. Ono wa tabu. Bana ba ambasada wa Maluli nakasongola gyendi. Mukunja bana abakazi bagadde ebyenfuna naye bajja gwa wazibu kati abasajja singa bisinkana mu ddwaliro eyo. Kiki ekiddako osaawo abakazi bali sobusamba tuko mu maka Mukunja. Kyalo yeetereze bana basigego. Webale kuweereza ggwanga. Kale sebo. Ontata base tubuziye kagala kyangatto. Muganda wange amagezi gemuwa. Omukazi alekerawo omuteeka mu ssente alinde omwana amulumuzaala. Bwana amulumuzaala sente anonyeza genda ku DNA. Webale. Wasuza otya muku nakajwa n'amooti. Njoka abakazi wabula maama wakyanga matatu. Kati nno ogenda kukomekereza nga kaweddemu tewali agenda kutwala. Nze wendaba Endobeso kanjiweerezeeko abantu b'eggangu Kiziba bonna. Amagezi gempa omwami oyo yeesonyiwa omukyala. Oyo omukyala muyaaye naawe olubuto si lulwe naye bannanga abakyala tuyite. Ono omugeya Emire Masaka Ssaza ntumiddeko famire ya Muzeyingude Ssemuto Kalege mubeere bulungi abasisimuzi. Weebale nnyo mukwano. Wangi. Tuzaako nyine Mukunja. Ngesebo. Mwagala nnyo Mukunja mwagala nnyo amoti nkulamusizaako nnyo. Sebo. Nze manija walinyiikira ku mbita biriki nga bujula baba. Naye tugize tugaane omukyala oyo alimba. Alimba kubanga yakatwa abakatwa abeeranze ne Mukunja wana amuti abantu basatu n'ekikyanga kyanga. Nze ndi mulanfu era nze yasooka okule era kibasigeze empeta yange yasookayo era Mukunja obojja n'amoti najja ku lunaku olumu. Bintu ani yagambye birimu ono musawo simusota Nakacwa n'amoti mwasuze mukyala mikwana naye abaana abawala
ulira nombugwa anampa ebingi kwengenda naye baba bana bakulanga tebamanyi famire zaabwe lwaba mama butabalaga famire zaabwe nnyini omwana naye alimba mukasa omusajja akitegedde bwaba ulira omwana mwagala bwazaala amutwale ku DNA testing nawe menaje